Okay, tuli ku Ugandan lifestyle amanya nze waso imanelo mujye bale ko je mukwasa kanya kansu bile mu lulunji nyome namba tumide ko ne mbabuza ko bino bi tugenda ko maulire gebo lukatono akagenda eri omusambi w'mpira gwe mwagale nnyo amanyikidwa ngo mukulu Ronaldo Cristiano Alviero dos Santos Alviero omukulu ono Ronaldo Cristiano lwaki tumwogedde ko boyogera ku bantu abogero abawagira mpira na batawagira mpira abawala n'abalala Nkaka sechigambo Cristiano Ronaldo mvukono azalibwa Lisbon Portugal mumumanyi bulungi nyo yasambirako Manchester United yatandikira mu Lisbon Portugal naje Manchester na akubedibe bongereza onakirira Madrid na wangula Champions League omumalao na agenda mu Juventus kati jasanda bulire ndiba omukulu ono azulidwa mu ekirwadde cha COVID-19 siesta asose okulola COVID-19 emabega kawo last weeks mubadenga Murira omusambi w'omupiira amanyikiddwa nga Sadio Mane owe Senegal nga naye amulina onono yatestize mu nkambi gyali ne banne abaportugizi ne bakizuula nti alina COVID-19 era bwe batyo naaba ng'omupiira agenda kugusibwa ogwa League of Nations bagita European League of Nations omupiira ogenda okubeerayo ogwa wakati wa ndowooza ki ttiimu ki na ttiimu ki agenda kusamba wakati we emipiira gigenda kubeera ku lwokusatu this week agenda kusibwa omupiira gwa Juventus kye kisooka kya byonna ne Crotone agenda kusubwa n'ogwa Spain ne France zibagenda okusama mu European League of Nations zindo seba tibajita omukulu ne yalande COVID-19 era nga tansida kibayita self isolation okusoga fulumye galaga nti baamukebedde nga talina symptoms zino bwebwenz yayimbako nga teziriiko naye nga ate mulwadde oba kitegeera era bino mugamba genda obeere mu self isolation olabike nti owona Sadio Mane ate okuba ku matu naye ngate Cristiano yarode bulazi akoka chagenda musu kuba kagoya abantu abasambi banji balu haraba itabwe so omukono Cristiano nago mwagale nyo mu musabira akoka ku COVID-19 kasoro kwa ngakaona wane wafe wo COVID achali wo ye jabata okusinzira ku Ministry of Health chetu gamba abantu chenda mbatano ndoza kati bali kaputi zembya gezi kunta ngane ya sembi yabade we yumbe eri mambu kange moyo yumbe yo jiafiride na abalwadde wejogerera tetukya asuka balade 10 nga mu 5 okuweza omutwalo tugenda ingira omutwalo ya dero obunazibira nga tulaka tuli mutwalo abaka lwa COVID-19 nenga report sira ganda tabakawo nabali mu kakaga nga 5 kitegeza tuna balade abali active 13 mwebi abasawo baba kozo mulimo ogwa manyi okulabika nti bajjanja ba abantu mwina so ibintu bya SOPs mu bikole naba mu ngalo social distancing togenda utaina genda you know bila uvunajizibwa ulabike nti uona COVID ye wali ndi tunachakola tugumye mpola mpola ulabike nti tusimatuka ne COVID yonu kubanga ati tujua kule kanze gwe ulogwa COVID yajia na inga atempa zoom mungi Sweden mungi UK mungi US mungi mwanga gasigade COVID mwari mwiti tibunyo wanu mwafi katucha blessed kubanga mbele jatuli mu singa COVID yali ya gwelo ayika wanalisiri ya senyo singa sasa na jasa sana mwe gwelo singa masarane wanu aho sanga ti singa fetwa fa dentu gwao kubate bya jitubira mu mbinyo leo kama cha tusaside tulide tuli ya bulungi noza ne mbera yo budi ne bidala bicha tu yabo kwa ma COVID asasa na katono ni wangu bade wali munji kati singa Kenya munji South Africa munji ne ade wani wafe sana bakuba nyo munji nyo nera abantu mtu alo siba tono era bakuga mati COVID ali ku stage 4 whereby bo mulwala nota fina bujja nyabi yudai nze wasemanu